Omakanga guza kena kupaweza kwa kuberanga kukuburu kumutwe. Chiba chansonga okubane program ngenu egumba umba obaye bugalao. Mbabuza koti musibye mtano banafe batulabira ku Delta TV. Mwebale kubanga mwekumide kwenu yoka. Ibaga kukola lomu wala kwe kufuganti. Tukole. Nzeke Fasma Yumba. Gabuli jo program nzenga wenda uli wakutano. Tuliba mkisa kubange no yesemba yo yechigala. Na wechi tukugira kumute yesonga. Iriya yechigula kubanga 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 maka kutandika. Lokutano uja kujia kwa kuingide mguli. Chitekiza tumia kuwa tukubane mwenye nyeso. Mwetu suri lukubela nga vitambula. Nsonge zenja uro. Mugwanga la fe Uganda. Kabika singe nesiona. Abatuse kubirunji tubayoza yoza. Alina abatuse kubibaleta mizizi mamuchenyi. Obane bibaleta na mitafu mchenyi na mwate tubasasira. Banga ate chumanyi nti awawele sanyo ate no kukwaba ulusi tekuenza kubula. Kubanga ate walunodi sanyo kenyo natandika kukawa bukati. Twitter tears of joy. So tuyo za yoza abatuse kubirunji. Abane yabajaguza. So nga ate tukaba na wabakawa. Tukaba na wabakawa kubange vita vitu kutugama. Tukaba na wabakawa. Nyolwe naba nyola, atusanyuke naba sanyuka. Afiridua kabantu wa mamaka gunonga guguwako, tina mwetuba saa sirebi ansuso. Wali abazi semu naku, nkule zoku jaganya, tenga wali muku kaba na kusinda na kudoba. Uluobu benje wetu haulideyo, gamba nga, abana abajiri demuliro, abantu abese, nevila levi ninge. Mwilo tukena kwa chivitu nulila, unakuru aliru. Kampe munange, aninanye wanu, abamburi zivu. Abantu wa Katonda, abatulabe yo nabatuuliriza mbalamusizaako mu erinnya lya Mukama waffe Yesu mbakulisaayo mu manzaali abawunyiza kugwa ddyo ne kugwa kkono twebaza Katonda kuba musobodde okubifuna twebaza Katonda olw'okuzaalibwa kwa Kristo gwe tubadde tujjukira eno ye wiiki esinza okuba enkulu mu mwaka guno erimu ennaku enkulu nnya twagitandika ku ssabbiiti ya Mukama waffe mubaddemu amazaalibwa ga Mukama waffe mubaddemu eggulo lwabadde lunaku lw'omu julize yasooka okuttibwa Saint Stefano olwaleero lubadde lwa mujulizi Yokana Saint John's Day enkya lunaku lw'abaana tugenda kujjukira abaana bonna Kerode bwe yatta olw'omuntu omu okwegeziwaza ebyo bikoze amawulire ku saidi yange kale neebaza bonna abeetabye mu kusaba ababadde mu Church of Uganda mu communities ez'enjawulo nabe wafe nabusanke St. Philip's Church of Uganda. Nabe Kalangala, abisese. Naba St. Apollo, enkumba, mkulikeyo. Ekirala chenyinzo kona kukatone chinkole dama ulive. Abaweza kubanda. Njogedewe bibiri bisatu. Ubo mkoji. Abala muzibaka wanga mude. Ndi municipali ze tuwaronda. Tuwaronda nchamu. Enalimu ababaka batana atijitulinayo. Mweno mubadeyo no mubasaliru. Febatano. Bagambye tewandi baddewo kulonda ate ne tulonda kati simayi bwa kya kutaputa ekyokubiri nti mu wiki eno mu bubaka bwa Ssaabasajja yayongera kino ganya nti sirimu akyawanise ettanga tumwewale ate President Museveni yasabidde ku butaka e Lushere akubiriza nnyo abantu okukola n'okwejja mu bwavu n'ebyokulonda enkalala kyaddaaki leero twazi komekereza nga abakyusa bakyuse nange nakyusiza ngenda kulondera walala mu bendo ly'ebizinga by'e Kalanga leo yengenda okwesimba nga Emmanuel Sfaibu naye nsaba Mukama atubere tuwuliziganye Madam Ruth Nachobe yafuna accident mu week oluvannyuma lw'emu ku motoka ze okutomerwa ne mukulembedde naye twebaza Katonda yawona yadde abaana babiri baafa ab'SFC Dr. Himahira Kisanja yali ne Kasibante Robert Victory School of Beauty. Nchala na chobe jali abadde atambula eggwanga lino fo kusomesa abantu nobba kubirizo okukola bali addition bali yafunya kabenje ye si ye yafuna emu ku motoka ezimu kuuma motoka yafuna akabenje abana babiri ne bafa abana bafe tusasira nyo famile zaabwe ate President Museveni nga mukaga agenda kutambula kuluno wa distances muzita kilomita choko komekao enta chikuru professor atubuzeko ono agenda kwa kutandikirawo kumtambula yomukulembeza gwangu mwaka guli ya datalisu kwa tochi nenga nacho tuchagala tatunatuka yalangirite abali ku Delta TV tweyanza nya akadde kana ko muwendo ke muwayo ne twegatira wamu okuberanga tutereza ibiba bisobye no kuberanga tu projectinga butuna atambuza egwanga lya famaso umwaka nga tugukomekereza
ngabe tugenda kukiraba mubadde mu kusomoza kungi nnyo we wawo nokugenda maaso ku bisanja oba ku ndaba ezenjawulo sectors ezenjawulo naye ngokusomoza okusinza okubeera mu mwaka guno kubadde mu areas esatu security ne climatic change ebyo bitukubidde wamu ffenna nga bannayuganda era tujja kulaba nti bye bigenda okusinzirwako okulaba nti oba tujja kufuna ka mild inflation okulinnya kw'emiwendo awo gye bujja kubanga nakitegeerako nti ebijanjaalo tebyatambula bulungi tumanyi obukulu bw'ebijanjaalo mu kuddukanya sekita ng'amalwaliro amasomero amakomera n'amagye gennyini kikyo tegeeza nti ebijanjaalo tebyatambula bulungi sizoni z'ebijanjaalo bbiri ze tubeera nazo mu Uganda enkuba yazikubye abalimi ne batasobola kukaza bijanjaalo ebyo so kyatukoze bubi kubanga ate the other side eri abadde bagamba nti ate kati ebijanjaalo oba emmere nyingi mu ggwanga naye nga beesigama ku kintu kimu nti oli okuggala oluggi olutwala ebintu mu maka ge muliraano kyatuyambako obuli eyo kati eri advantage gye tuli nti ffe tufunamu emmere kati wano nyingi okusinga lulu lwali nga yonna efuluma bufulumi egenda ku muliraano n'oli weyaggala ensalo abantu abamu babirabwe bati bagamba nti emmere kakati nyingi wano olw'ensonga nti kakati gwera wano ababeera ne kye tuyita perspective deficit okulaba ebintu naye nga kukenderamu nti twetaaga obutale buno bwa East Africa okutundayo ebintu abantu bafune ssente tekitugasa kubeera nga tulina akatale ka Uganda konna kokka ne tulima ne tutunda mu katale akatono emiwendo ne gigga ne tudiscouraginga abalimi n'abantu abaagala okuyingira mu agriculture sector okuteeka mu ssente ne bakendeera ekyo kiba tekitutwala mu maaso wano mu Uganda tukyetaaga abantu bangi nnyo tubasikirize bagende mu bulimi balime kubanga obulimi bwe bukola obubi butereevu n'obusobozi bugwirako kyovola wano ndaba abantu bangi nnyo wano mu akedi nga batudde balindirira agriculture bwefa abalimi bano bonna ssente ze bandirese mu Kampala okugula ebintu tebajja kaso trade egwirako oluvannyuma lwa byonna n'emisolo gavumenti gyekuŋŋaanya ne gigenderako so twetaaga tuleyamba abantu baffe bategera akakwata akali mu bintu ebyo nti obulimi bwe bukola obulungi abalimi abo bennyininnyini tebalina nnyo kyamaanyi kye baddayo kukola bakwata ssente ezo ne bayinkuriizinga consumption oba omuwendo kwe bagulira ebintu bizinensi ne zifulolishinga ne sekita endala ne zikola akasembayo kali mu byanjigiriza byaffe nti tulabye omwaka guno gavumenti yeekubye endobo baleeta kalikyulamu empya mu masomero ga secondary baabadde webayise emyezi ng'esatu ate ne bagamba tetujja kugiteeka mu nkola naye ng'obuwumbi bwa ssente obwagenda kweri ssente ziri mu biliyoni ezagiteeseteese n'okugituusaawo ate bo bennyini ne bagamba nti kati ate tukitadde so byyazanyo profesa sekita oba point ya education ingazi ndi lutandiko gikwatako kati tuyinza obutagigusa so twasazewo nti leero tutunuulira ebyobufuzi ne security naye kirungi submission zo nzeetaaze nnyo naye education yo mu butuufu tunatandika ogikwatako onampulirira Mike Mutebi tugigumiikirize omulabe wa Delta TV Mike Mutebi geemannya era naye nkubuuzaako nti weebale kuyita mu nnaku nkulu weewaawo tukyazirimu naye amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo weebale gayitamu bulungi ate era naawe afunye ebizibu oba okusomozebwa okw'enjawulo naawe tunyolebwa wamu naawe okulaba nga era kye nkukubiza nti weekwase Katonda akuyambe buli kimu kisobola okutambula obulungi nze Krisimasi nagiridde Butambala nagiridde Butambalaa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 a
Ebutambale. Baba tumide nyo Delta TV batu wagala. Era batulaba program wenu bajira bulungi. Mafumu cheswa. Bonna je bali. So mbala musaka abe Butambala. Tugenda kutula wano kulabanga. Tumenyamenya ngo mwaka baguwedde. Bagutambudde mu byobufuzi n'ebyokwerinanga Kefas boyogeddeko. Fuzi mu byobufuzi nga mpa waggulu nga tegeeza nti buno constituencies omukaaga zebasazizzaamu kkooti zesazizzaamu okulonda nti kwaliwo mu bukyamu. Ensimbi kiraga nti ensimbi z'omuwi w'omusolo zikyakola ki? Zikyatokogananga zikyayonooneka. Kuba ogenda ne weebuuza nti ebyo byonna byonna baazitegeka akakiiko k'ebyokulonda wana ku stakeholder mu kino ekintu. Akakiiko k'ebyokulonda kali tekakimanyi bulungi ate nga bagambye nti ezimu ku nsonga ezasaziddwamu constituencies ezo kye kimu nti akakiiko k'ebyokulonda kali tekannaba ku demarcating constituencies nti
eno consequence itawa ene itawa kitegezo kulonda kutekwali kwate kusanya kola ki kubeerawo so kino kituwemu ekyo kuyiga nti ngaba na Uganda n'abakwatibwako ensonga nti bobo ogenda kusooka okutegeka akalulu soka webuze mabega ko njukira kefasi nti waliyo ero kwemulugunya kubakulembeze bo mu Kampala na dalaba bakaba parliament ero musango gubatekaka musango mu koti mwaka guliyo guwedde ngawaga mati nabo balondebwa mu bucyamu era waliwo yali mulindwa muonge nafanga tuguliddwa nafanga tuguliddwa so boweka nga ntite kitandise lero oshegera kitegeza era oya enzo okujja na gamba tabakulembeze ba Kampala mwalondebwa na dalaba bakaba parliament abali mu Kampala mwalondebwa nga temuyina kulondebwa era nabo ne babajja kitegeza ezitegese akalulu ensimbi n'omusala gubadde wabasasula ebbanga lyonna sente zamwe wa musolo omwaka gwa 2018 nalina sho gye nali mbeerako ne omukuba nabyabufuzi gwe nali nkyaziza nabyabufuzi mugundiivu nnyo wano actually yafuna na obuzibu lwa kugenda ng'ayogerayogera n'afuna obuzibu basonga kuba nti yali ayogerayogera buli kimu nga bwe kiri naye kireeta obuzibu njja kulaga obuzibu obwajjira era bwe nnaabimalayo biro ojja kutegeera nti nange singa seegendeza biyinza okundetera obuzibu tuba tuvudde ku sho nga tufuluma wabweru awo n'aŋŋamba mwana wange ofundako n'ono gwe baatuwadde mu kacyo k'ebyokulonda ekisooka mulamuzi nga ye agamba integrity yokka ey'obulamuzi tasobola gidifayi nga tasobola kubeera ng'agitatana nti tukkirize ku mulundi guno gwokka ge bataddemu omulamuzi obululu bwe bunaaba 15 ajja kulangira 15 si 15 kuganga andaga nti nnono gwe twafunye muyitirivu nnyo oba kacyo k'ebyokulonda ketulina at least ku mulundi guno kayinza okubeera akalungi naye bino abyogera opposition nga naye abadde yeekokola akacyo k'ebyokulonda abyogerera mu kaseera wayitawo mpawe kaaga omukulembeze w'eggwanga n'akyomera abakulembeze b'akacyo k'ebyokulonda waliwo by election eyayisa obubi ekibiina kya NRM n'agamba bwe munaaba temusobola mirimu Hoima is just of recent. Naye waliwo akasooka akatali kano akasembyeyo. Waliwo kano akasembyeyo ke batwagala okulaga nga lwabatiikinga nkyere ne babubala naye. Waliwo akayisa obi ekibiina kya National Resistance Movement. Nze nga sijjukira yo kalulu katuyisa. Mu by elections. Ate omukyala oli yingira parliament owa FDC. Muzanira. Ate ekyo kitegeeza katuyisa bubi that is a democracy abangi eddoboozi ly'abantu lyayogera katumulemu tudde